What is it that you cannot forget in your life? Who is that one that made you go through that? Bangamba mujja wa jjajja wange. Tusa Justin. Nze kisinga okunnuma kwe kukola ebintu byange nga tebitambula. Emirimu nenkola kyokka nga omuntu eyakola ekyo nze nasooka nga muwa emirimu ng'akola naye bwe yalaba nga ŋŋenda mu maaso n'atandika okuleeta ebiddagala ng'abiteeka mu mudaala gwange era kati yaŋŋamba mbu siriddamu kukola wadde okukwata 10 n'ekimu. Kati bwe yalaba nga waliwo omuwala asabira wano gwe nali njogera naye n'amugamba oyo totawaananga omutwale wayiga. Nkwegayiridde tomutwalanga. Era omuwala yabiŋŋambye eggulo. Ne ŋŋamba lwaki? Naŋŋamba era ggwe baakumala baakusiraanya. Oli lubuto? Are you pregnant? Lwa myezi meka? Of how many? 8. Yes, sir. Oyagala kalenzi kawala? Kalenzi. Oyogedde bulungi n'ebikazi ebisinga byoza njagala muwala. Most women say, I want a girl. Nina omulenzi omu nina abawala 2. Wamagenda Mukama akusumulule bulungi. Go, let the Lord set you free. Sumba Mukama yeebazibwe. Amina. Amanya agange Senkindu Godfrey. Ekisintu kyesaafunamu nagenda nenkola sente zange nengula poloti yange Kawanda eyo nenzimbamu ennyumba. Omusajja yajinguza n'amala n'agimenya. Nakati ayagana okunsasula. Buli kyowatandika olina okukifunamu. Whatever you started, you have to gain out of it. In the name of Jesus Christ. Don't worry, just leave the rest to the Lord. You made your money. You felt the suffering of that job. You came back to Uganda. And that money just lost. They stole it away from you. Some of you, whatever you started, it failed. What is it that you cannot forget in your life? Amanya gange nze Kasando Christine nviridde 40. Musumba najjako wano n'otuwa sente z'omukisa. Ningenda omusajja yali mwavu. Ningenda ninsaba we najja wano n'afuna sente. N'agula poloti $5,000,000. Futi 3 kwa 3. Naddamu n'agula ennyumba $4,000,000. Olw'omukisa gwa sente zewafuna wano ez'omukisa. The luck you got from here. Kati bwe yazimba nange ningenda ninkolayo business. Kati business we najjako olulala wano n'ogamba tusabire buli omu omuntu bw'oba owulira nti omusajja gw'oyagala. Ninsaba ninfuna omusajja omulala. Bwe namufuna ninkola business. Business yange yali etambula bulungi ng'olunaku nkola $3,000. Kati omusajja n'abeera nnyo n'ebbuba. Ebbuba lyali lingi n'ansijayo nindekayo omukozi n'antwala ewuwe. Kati awo business yange neggwawo. Kati omusajja n'aŋŋamba ngenda kukukolera business endala. Business tiyagimpa. Ninziramu mulamu wange nimutwalayo. N'agula ennyumba. Ennyumba baali bamugambye $7,000,000. Kati nineegayirira mulamu wange n'agimuguza $43,000,000. Kati oluvannyuma omusajja n'abeera ngamba ngenda kukolera bizinesi. Omusajja n'adduka n'agenda. Bwe twajja eno mu kibuga n'aŋŋamba agenda kugula mmotoka. Kati n'aŋŋamba genda wa sisita we Makindi ngenda kujja nkunone. Kati najja okuwulira nga baŋŋamba landlord ng'ankubira ng'aŋŋamba Mama Trevor ebintu emine kadi y'amasannyalaze eriwa. Nimugamba kadi y'amasannyalaze tulina we twalaze naye tudda. N'aŋŋamba ebintu mu nnyumba omusajja yabitutte. Ate n'omunono omusajja n'aŋŋamba tojja kufuna mirembe ojja kubeera ng'ozunga. Olina abaana bameka? How many children do you have? Basajja banjawulo? Different men. Nedda. Taata wa bwali omu? Same father. Kati ono bakukubira simu ng'atisse ebintu byonna okuva
So, did they just call you when he has taken away the stuff? Do you still love him? Ate nangamba ngenda kuwa business ningenda mu kyalo nali nalwala ekundi naye simanyi kiki ekimbonyabonya nga mbeera nga omwezi bwe ndwala ekundi mba ndabirako omusaayi gwe gusooka ofuluma adde musumba njagala nsabire musajja wange akomewo ate abeera nga bagenda kumpa business Dayotule, don't you worry. What is it that you cannot forget in your life? Nja kwogera bitono kubanga nina ebintu bingi musumba segora mu munaku ennene kanjogere bitono. Nina omusajja wange namwagala netwagalana netuzaala abaana bana nga lina omukazi omulala gwe yawukana naye nze saamumanya. Oluvannyuma lw'okuzaala abaana bana ewaabwe ne bantabukira netubeera nga tetulina mirembe netuddukawo netugenda netukola sente zaffe netutambula netukola sente zaffe twaba abo tuli Kyankwanzi tutemya manda tukoze biki awo bwe tutuuka Kyankwanzi Mukama n'atulamira n'atuwa ebyayatuwa netukola sente netuzifuna tugule poloti ku 7 netugulawo epoloti netugizimbamu ennyumba netugula Kyankwanzi twali tuzimbyamu ennyumba yadde yali yasubi naye nga yali nnyumba erabikako naye nga epoloti tusuubira gizimba. Musumba omukazi gye yafubutuka yali amaze emyaka 25 nga nze ndi mu maka nga ye yagenda dda n'akomawo. Kuva lwe yakomawo saaddamu kufuna mirembe embuto fukufuku bintu bitabuse ate olulala ne lulemeramu ne ku ssaawa ya leero omwana gwe nakoma embuto zivaamu simanyi nakoma kubali abaana bana kati olubuto embuto zavaamu zaali 2 olunemeramu lwalwe lwokusatu. Amanya go gwana. What is your name? Wanji? Amanya go gwana. What is your name? Kanyange. Gunseed. Dayotule. Every person raise your hands in air and say, oh Jesus, I beg you Lord, whatever I began and I do not gain out of it, it is time I gain out of it in the name of Jesus. What is it that you cannot forget in your life? Bampita Chomhaji Aaron okuva Kiruhure Sanga. Munange natandikako business ya mobile money nga nina milioni 10. Banange kati wenjogerera ninako milioni 3. Bulijjo nkola loosi simanyi lwaki Musumba. Oba ekirwadde kinalwala Musumba kyekinzija kwebyange. Simanyi Musumba. What is it that you will never forget? Nalwala ekirwala Musumba mu mwaka gwa 2000. Walwala ki? Nalwala ekirwadde nga sikimanyi Musumba. Nagendako mu madwaliro gonna bannange. Bangamba nti emusuwa gyange gyalwala na saide eno yonna yafa. Gunseed, don't worry. Dayotule teweraliikirira. Yesu ebazibwe Musumba. Amina. Nze nzize okuweera Yesu obujulizi Omukama Katonda yatutasiza omutemu yadde atuyingiridde ekiro Musota. Twabadde twebase otuwo ne tutuula omulundi gumu ne tuzuukuka. Nendoota abalabe bange ne mbagamba abaana muzuuke mbalotolde kyendoosa abalabe bange bwe bati ne bwe bati. Bwe namaze obbagamba omwana kwe kuzzaawo omutwe yeebake kumbe omusota guleebeeta bwe guti ku nsawo y'omwana. Bwe yataddeewo bw'ati ng'akawuwo kakonda kuno ku mutwe yagenza okukola bw'ati ng'alaba Musota. Ne tukuba enduulu bano bannayiba ne bajja ne bagutta era neebaza Mukama Katonda yatuyambye ennyo. Yesu kayongera obukuumi ku mmwe. What is it that you cannot forget in your life? Musumba waliwo gwe nasuubulira engoye ne muwa agenda atunde naye kuba we nazisuubula ne nzimuwa taddangamu kunkubira simu bwenkuba simu ng'agijjako bwenkuba ng'agiwa omuntu omulala ng'ayogera. Gunseed. Dayotule. Pastor, praise the Lord. Amen. I'm called Chai Beatrice. I'm from Gulu. Mviridde Gulu. I got a Muganda man and then I produced with him too. Nafuna omwami Omuganda era ne tuzaala abaana.
By the time I got him, the man was very poor. Mu kiseera we namufunira yali mwavu nnyo. But right now the man have money. Naye kaakati yagaggawala. A month he can get like 2M. Omwezi asobola okufuna ng'obukadde 2. But this is a man whereby he turned his mind on me. Naye ono ye musajja eyanzijjako ebirowoozo. This is a man whereby he told me to lock his door and then I go back home. Ye musajja yaŋŋamba nti fuluma ennyumba yange oddeyo ewaka. But Pastor, the second thing is, naye ekyokubiri kiri nti I have a problem of this local medicine moving all over my body. Nina ekizibu kyali n'eddagala ery'ekinnansi okutambula mu mubiri gwange. Last month but one, I went for scan. They told me that they are seeing something like what? They are seeing something like lizard. We nagenda mu ddwaliro omwezi oguwedde baŋŋamba nti balaba ekintu ekiringa ng'omunya. And then when I came back home, I went to the second pastor. We nakomayo waka ne ŋŋenda ewa pastor omulala. That pastor also told me the same thing. Omusumba oyo yaŋŋamba ekintu kye kimu nti nina omunya mu mubiri gwange. So I've been coming here for counseling since last year in December. I've been coming for counseling since five times. Mbadde nga nzijanga mu counseling okuva December ewedde emirundi ng'etaano kati. And then you told me that you are going to pray for me. Era n'oŋŋamba nti ogenda kunsabira. But whenever you are praying for people, I can't get that chance. Naye buli w'obeera osabira abantu sifuna kakisa ako. And then secondly, there's something here. I feel like it wanted to get out. N'ekirala waliwo ekintu wano eno mpulira ng'ekyagala okumenyeka. But it cannot get out. Mpulira ng'ekyagala okufuluma naye tekisobola kufuluma. Whenever that thing wanted to get out, I feel like here in my private part is going to do what? To burst. Buli we kibanga ekifuluma mpulira nga mu bifo ebyekyama nti wagala okubastinga. Don't worry. Ddayo tuule teweraliikirira. What is it that you cannot forget in your life? Abooluganda ndi wano nyina ennaku nnene. Nafumbirwa nga ndi mwana muto nenzaala abaana bange be bano. Ono ye kitaabwe. Wazira mulamu wange yantwalako essanyu ly'amakate nga ye yanfunirwa muganda we. Natuuka n'enfumbirwa mulamu wange yali mufumbo ekaliisizo bbaale. Natuuka n'akola obutakkanya ndooza neebazeewe n'akwana mukwano gwa bbaawe. Mulamu yadduuka ng'akoze ebidagala ne bittabba ne bamugoba ku kyalo n'ajja e Kampala. Naye mu kujja e Kampala bamaama oba bataata mulamu wange yanzibako obufumbo n'atwala obuliri bwange ne ntandika okusula mu ddeeka n'abaana. Ensi ne nnemerera ne ngenda ku poliisi ekibuye ne ngenda e Nabisaalu ku poliisi. Mulamu wange omugyamu mu nnyumba nakwata amazzi mu baketi nga muyire nga muggyeko blanketi. Mulamu wange yagenda alanya. Siriddamu kukomba ku ssanyu lya mwana mu nsi. N'abo bennyina abalamu n'akuba akakule n'akomaawo. Wazira bannange twakola ebintu n'omwami wange ne tugula poloti nga tulina okuzimba nagula matiriyo nga nziteeka mu ddeeka ng'olwo omwami amaze okundekawo. Yamuwa ebintu bye ssaamanya bwe yabireeta n'abinyookeza mu nnyumba. Nalinva okulaba omulwadde nasanga omwami ataddeko ekinyolo kipya ku fulumpya ekaaba n'omwana wange ne tusula wa neiba. Wabula ku lw'okubeera nti najja ndaba ebizibu bingi mu maka omwo nasalawo omwami mwesonyiwe ne mugamba ennyumba tubadde tusasula nsasule. Tambula ogende ondeke Mukama ajja ffaayo nja sasula mpola n'omwana wange ababiri ne bababba mulamu wange n'abatwala. Naye pasita teri kisinga kunnuma ng'omukyala ekigambo kye yayogera yakituukiriza. N'essaawa ya leero nafuna omwami omulala naye sirina ssanyu lyonna n'abaana yange emulago baagivuunika naye ate asindika ebijjini ne binneebakako n'omwana wange mu kisulo gy'ali. Ate bwe ngezaako gamba tata w'abaana oba yamuwunika oba yamukola biki simanyi. Naye omwana wange buli ekijja ne kimuyingira mu lubuto nga kimukoona eno mubukyala ng'ayiwa omusaayi ng'asesema addukana. Bakyala bannange n'abaami ne pasita mpita mbuzibwa omwami nagezezaako mugamba nga mmaze okizuula obulungi. Naŋŋamba nze tonjawula na muganda wange yadde okwawula abaana ku ssenga waabwe.
Pastor, ekintu kijja ekiro nga neebase nekintuga oluusi neebise blanket oba bed cover kintukiza bed cover wazira bwe natambuddeko ng'omuntu agamba byekiganda baŋŋambye kimu byazze ne byogera ne bigamba ffe baatusindika kuva mitukula baatugula emitwalo 3 n'abaana bagivunika n'abaana yange sizaala baagikuba ekiraka yafuna injali gyesaategeera era oluvannyuma bagikuba ekiraka nfunda sisobola kuzaala tukifubako n'omwami wange bwe ŋŋamba bannaye tusabe twekwase mukama osanga onoofuna omwana nange ne mufuna ne tumenyawo kiri pasita byagaana n'abaana bagikuba ekiraka nfunda era tesobola kutereka mwana naye pasita mulamu wange nti bannaye ebizibu mwe biri mu nsi. Tell your neighbor that we have problems in the world. Obadde omanyi nti kwalina ebizibu wekka. If you thought that you're the only person with problems. Pastor ekisinga okunnuma yaleeta omwana w'omuwala bamuyita Christine najja n'atuula mu maka omwange kati alabika gwawe ebirungo n'alunga bba wange n'alunga abaana pastor abaana ne bwe boogera eri daddi waabwe ekirungi daddi waabwe ekintu gwe kikwata omusayi ne gujja bamuyita Namwanga Victor ali ludda wa ali ku Modern Gangu primary. Kwata ku lutolo n'emikono gye ebiri. Touch your womb with your hands. Call Jesus. Ai Yesu. Ai Yesu. Again. Ai Yesu. Ai Yesu mukama wange. Ai Yesu. Gamba nti eddogo eritawanya liveeyo. Ai Yesu eddogo eritawanya mu mubiri gwange liveemu ne munnabaana yange byagambye byagituulamu. Ddayo otuule. What is it that you cannot forget in your life? Who is that one that made you go through that? Bangamba mujja wa jjajja wange. Tosobwa programu yo kikyolifa teweerabidde wano ku ABS television okuva ku Monday mpaka ku Lwokusatu ssaawa 4 ez'ekiro